basi kasana kaberebere tako kutalinka yana mpulira ndi wan owakazigo nkutide nokuti nange neta okayiwewo ato no wakana ntisaina kukazigo kwotava oye mama fulawo origino abalungi baba n'obuzigo nze ndi ko origino buli alina akazigo ngo ebiseera ondaba emsingo kalala zino zefe zibayogerako mpulira zisingo omusajja azisamu olulimi n'agamba wow ng'awulira ensi namba eri wano obulamu bugwawo nga bugwawo n'agamba wow kalala kasana kabereberye nene wakumyusebwa omanye sawe omanye kibaita okublendinga ekwatagana mukko n'ekiteeteeyi kino bya bay n'essimu gye nkute bya bay buno buki mbuliwa buno bukomo buki bukomo nabugula mu Emirates bwa nnyonyi babutuna munyonyi mukka munyonyi togenda bono nyo bufune watolinya Emirates ate mu business class gye batunde tebusala kubo kudeno mu economy mu business class yoka gye batunde ebintu katalinya Emirates omanyi kyenjogerako amanyi gye buli ali mubugula mu dola yes boto boyimiridde mu nyinazi ya nonyerezaako bulungi banenga kitali ekyamuka wayiswa mufumbiro kitalo nnyo nabadde nakakola program emabega awo nga nsaba President Museveni bata abavubuka abo abasibwa babate ekimala kimala bekuba kusavinga basavinze bekuba kubonerera baboneredde nemba sinnabimaliriza ate omukyala nakola ki nafa kati ensonga gye nkubuuzaako eyawayisu wali wakati aweebwe bail ajja kungubagire mukyala we abalala bagamba musibe omusibe aba musibe full figure wawangalako ne wayisu amafumbiro omumanyi n'ebigenda maaso mu gavumenti obimanyi ate tova mu kooti gw'omukuba singa okutegeera amateeka tandikira awo kyenjagala okutegeeza Munnayuganda oba kitasoboka kubeerawo okusookera ddala njagala Munnayuganda ategeere obusibe kyekiki era obusibe yatya bwe bakugamba nti gundi bamusibye kiki ekiba kitegeeza omusibe ye muntu atalina agibwako eddembe ery'okutaayaaya eddembe ly'okulya kyayagala eddembe ly'okwegatta taba nalyo omusibe teyeegatta takola sex omusibe takola byayagala omusibe tatambula omusibe kyekiki Munnayuganda njagala ategeera omusibe so ekyo kye bayita omusibe secondly waliwo ekintu kye bayita suspect omuntu nga tali convict suspect ateberezebwa even ono omusajja yassa abaana tannabeera muzzi wa misango gwe munnansi osobola omulabanga omuzzi w'emisango era oyagala naye abonerezebwe naye kooti emulabanga ateberezebwa obuteberezebwa exactly akyali suspect tugenda tupozinge tukola tutya kwatamu nti abantu oli mu batemeratemera kye bayita omusibe omusibe kyekintu ekizibu ennyo kye bayita omusibe njagala mbatemetemera omusibe mutegere omusibe kyeki oba obadde ontuusizza ku gundi convict suspect ne convict ebintu ebyo bibeera bya mu mateeka omuntu yenna nga tenaba nabamusalira musanga abeera suspect oteberezebwa even kana kasajja kassa abaana mwamulaba nti kassa abaana naye tekannabeera era basobola okubeera ku makya nebagamba tiyeyatta yo kooti ekalabanga akateberezebwa era bagamba ayina eddembe lye okufuna abalooya in fact America eweereza balooya America eyo tugenda kwabukana nayo buli lukya nyongera okukyawa eggwanga eryo nali kyawadda waŋŋambadde naye nyongera oddikyawa emusindikidde balooya ati bali abakugu abasembayo nno ale nno yabali teyagala bwagazi balooya eyagala kutwala muntu babawo omuntu wawe mbu bamutwale tebalina budde babagamba omusajja yasse tebaagala nakubuuza yassaani mutuwe omuntu waffe tumutwale kakati omusajja oyo akyayina eddembe lye okufuna balooya okufuna bamweyimirira okumusabira beyiro ayina eddembe likyusa engoye erinaaba erinywa soda eryesiga ku bizigo singa babifunidde mu mateeka ga prison paka lwe banagamba nti ono omusajja convict yasingiddwa aweewa ekibonyerezo ekimujjamu n'asalirwa exactly ne bawayiso bakyali ba suspect nebo baluddeyo nnyo babate ba suspect kakati ba suspect abo okusinza ku kunonza ku misango gyabwe kwesijja kuyingira mu kwesimanyi nnyo
tebanaba kubeera ba convict kuzuula nti bakola kye kituufu bakino baki you get abantu bangi abali mu makomera nga tebalina na misango abalala gye bali nga bagirina abalala bali ku nsi kuno bayinaayina bala n'emmere buli lunaku naye nga baziba misango gyennyini gikaliba ekikwewuunyisa labira ku mukazi gwe bayita Nandutu olwaleero kooti emusalidde emisango gyamusinze jjo egy'amabaati be bamukwata nabo naye hisitole y'amabaati yonna mwenna mugimanyi eswaza n'okuswaza be bamukwata nago abagamba nti gajja gaseeyeeya abalala bagakomera ku biyumba by'embuzi bo bayinaayina balina nakyankwanzi basoma banywa cyayi begatta n'okwegatta begatta kakati omusibe kyekiki omusibe agibwako eddembe eryo ery'okweta ataziika teyeegatta takola sexi tala kyayagala alyakiriwo tataayaaya takola ki kakati mu byonna okusabira wayisa okujja okusika ku mukazi we kyandibadde kyankufuna twandigambe nti tumusabira jje naye munnayuganda ndaba njagala okutegeeza kino era okimanyi mu mateeka waliwo ebintu bye bayita okusetinga president wogisetinga ebeera eyingidde mu byafaayo mu constitution mu nkola y'emirimu ne mu nkola y'amateeka mu jjaji mu nsala y'emisango nti ejja kukozesebwanga ekibadde kitakolebwa bwe kikolebwa ewantu ewamu omulamuzi n'akyesigamako n'akikola n'agamba iye kikolebwe kitegeeza ti n'omulala ajja kikozesa era ajja kukisaba nga n'omulamuzi ajja kusala nga yeesigama kyakolebwa era bwe bagamba nti wayisa bamukkiriza jje bajja kuba basetinze president ebadde tebangawo ku lukalu lwa Uganda nti buli afiirwa adda n'aziika kitegeeza ojja nakusaba bbaawo ojja kwegattekaddeyo mujja nakubbamu embiba omwasigale bagambe nti omubbi omu yasigadde afudde kati ddayo omuziike ekintu ekyali kyangu mu mateeka omanyi tulina ssemateeka yeetengeredde mpulira empaji ssemateeka zeetengeredde ekintu amateeka ne bajjajjabo kintu kizibu nnyo byebintu ebiri sensible byosobola okukwata empola so kiringa kati kankugereze olaba ekintu ekiri e Masaka singa ekintu ky'okuba nga basanga boxes nga nsale basanga boxes taliko siiru ne basigala era nga babala obululu ne babala ne ku Saturday kooti lwetakola ne babala ne mu budde kooti bw'abandirowoozeza kuba balamuzi abo tubawa ebitiibwa tubasukulumya basukulumu balodi yes batuseti kati singa kigenda mu maaso ne bagenda mu high court bajja kuba basetinze singa bagenda mu kooti n'esalawo n'egamba byali bituufu exactly baba basetinze president egenda okubonyaabonya politics wa Uganda ebbanga lyonna ate etya nti tewali mwava agenda kuddamu kuwangula kalulu era bajja kuwangula nga basala ebokisi basonsekemu obululu bajje babale ng'omulamuzi yenna abagutuddemu yeesigama ku kyakolebwa e Masaka ngeri bwe baabubala nabuno katububale ng'omuntu afuna obubokisi n'asala n'ayongeramu era ajjageranga ne ku nasa ku bisobo bwe nabuno obuba busikisewo obukonge babutiikingi basale ekiro babuteekemu babale so omulamuzi yenna 231 tewali muntu ajja kwesimbawo nga tagenda kugenda mu kkooti era buli aneesimba ajja kusooka kufuna balooya tewali kuba kizibu nnyo bwe kityo 231 tewali muntu ajja kuba yeesimbawo yenna nga tanafuna balooya era nga toneesimbawo 231 singa yino bagisetinga nga presidency singa bakkiriza ne bagamba byali bituufu mu high court nekkiriza bajja kuba basetinze kibayita ki president egenda okubonyaabonya Uganda politics because tewali muntu yenna agenda kuddamu kwesimbawo nga talina balooya oba tewali agenda kuwangula by'amazima byalaali buli mukaga ajja keeranga afune obubokisi abusale Anti naye wabaawo olulaba ng'olero yali awangudde anti kino nkugambye bajja kwesigamanga ku kino kuba n'ekyo kiraba nyinaze nze nina kye nazuula abamu bakakozesa kasonso babala nti no bagamba tugenda kuddamu kubala bululu kyoba okola busumulule kyoba okola bululu baba bagenda buddamu
bosumulule basange bosumulule akantu asanze kasumulule awo tetuddamu kukola ki kubala naye president eriawo abantu bababiddemu omwo sejagala nkubulire katolaba waliwo ebintu byetutunya mu Uganda emitwala nga byokusaaga basetinga wano presidency yokuba nti no omuntu omulalu yenna oba se muntu oba akoze eki yaba mulalu abatamanyi singa abane ebbaluwa yonna waliwo n'abalamu abafuna ebbaluwa z'obulalu ng'ayagala kutema muntu namba n'omutema ne bagamba nga ye bwali omulalu ekintu kye basetinga ekibonyabonya eggwanga nakati kubanga singa basetinga nti asse naye bamutte singa okutta kwakendera ddoba nga kagwawo naye kati abantu batta abantu ne bekwasa obulalu labira ku musajja yatta abaana bakugamba mbu obulalu bwe bujja kaseera avaako bwaddako mbu obulalu bwe bwanetiwaaka bwe bufuwa bweti nga bujja bweddamu bweti nga atererera ddala kikutegeze bwe tudda mu mateeka aba free mbu n'omulamuzi yabadde atunuddeyo ng'agaba oba kati kwali oba taliiko kati kikulaga nti nno bwe tudda mu mateeka omuli yalite nga tukuluse mateeka abeera free balina kumuta agende oba bamusindika ebutabika era ajja kubeerayo ng'alya ng'anywa nga tana kyomukozi abasaana tukana atema kuva ku basawo ne bagamba omusajja tumutte bajja okukiwuliramu nti kirabika n'abalulu balina bye batuuka nga kimala so nti amateeka gano gaakolebwa era nze nkubira nnyo pulezidenti w'eggwanga omulanga ne paliamenti tinga webakwatamu nga balina bye baagala n'amateeka gamu gakwatibwemu like kati ng'eryo ery'abalalu bwe batta abantu battibwe omuntu yenna asse ne baba mulamu naye ng'asse n'ekigendererwa kyakutta ati ono omulalu abata naba nakigendererwa waliyo n'abalamu ne muyoba munakwata ejjambi anatema omuntu naye attibwe tewabaawo kunnyonnyola kasita kizuula nti byaddala gwe wasse tuba kunoonyereza omuntu bwatta muntu wano waliwo emisango gye banoonyerezaako ne batwala emyaka 10 ne waliwo kati bano abaakabenje nga motoka ati waliwo omuntu kugambye omuntu azze ng'ali intentional ng'azze kutta nga ye alwanyemu n'akwata ejjambiya oyo abaze kutta n'akutemera okutta ejjinja omuno nimukube mu kawompo oshegera omulumye obulago psychological obadde ozze kutta omuntu omufumisa akambe ofumisa na ku bulago bino ogenze na kudduka n'ogula ejjambiya obadde osimba n'otomera omwana by accident obadde osimba by accident naye n'abalalu abo balala bamwanyinaze agenda n'agula ejjambiya ng'akimanya etta n'agiwagana n'ajjamba omulalu esale na nnyo kyenkugamba bamusale bakendeeza abalalu so mu byonna nze kyenneekakasa nti kooti tesobola kwetantala nsonga eyo okutamu wayifa mufumbira kusetingawo presidency eyo ejja kutaba nga kati ku basibe abo bennyini ng'olaba endowooza n'odini egamba abasibe bano banditeereddwa naddala bano babya bigambo basajja baffe ba akileewo edimutwe bw'obanoonyerezaako n'obalaba ndowooza ensonga ekibaali balwanye baali nnyo n'omukulembeze waabwe problem gye tulina babateeyi problem gye tulina waliwo ebintu byetulabira wano ffe genda baffe nawe ebikoma n'ebirala no nze njagala nga ggwe bw'obiraba nga nze wembiraba bali abali tekiniko baleke gw'olaba tebasaana kuta nze natuukako nensaba pulezidenti abantu okubata sure nze yes era nenzirayoko ne mugambako waliwo abaana abajja wano bamiisaaki nga bagamba bayisima makyeta abo bakadde baabwe bazze wano bonna bannoonya basaba mbalwanirire basobole okufuluma negayire pulezidenti naye olwokuba kiki bampisaamu basaanya ebigambo byebanjogerako gwe walwana okujja we basaanya nze nasaba muzeeyi nanga omwana omuwala waffe munyankole bw'asaba tebamuma kintu naye ebigambo ebyanjogerwako nebiki byanetera omutima okukola ki so muzeeyi yaŋŋamba waliwo abantu abattanga abasirikale yes abo abattanga nagambye babasalire kakati naye bano bamumwa anti gwe oyinza okuba tolina kyomanyi tulina wano omwana yafa gwe bayita omulenzi yafa eyagwa ku mmotoka mumumanyi bamwita bandi wano yali Kanyama wano ekyengera nga bakomawo olwe baava e Masaka olwo omutegedde oyo omulenzi sente za Frank singa walaba ku bintu Frank byali yakola kati goyinza obutakkiriza naye bw'ogenda
security n'olaba Frank bye yakolanga n'abasirikale bammeka byateekako damage motoka mmeka ziyafumita ne ziggwe nga ziriko abasirikale ne bafa era mulimu gwe gwali kiki ebimu biba bisetting emwannyinaze waliwo ebisetting n'ebyali yalite kubanga bano abaana babeeranga ku live mukwano nalabako bano abaana problem yabe babeeranga ku live nga bakwata kati waliwo n'akantu recent babi bano babadde mu campaign baali bagenda awo oba ku Masaka Road bo bennyini ne beetomera ne bagwa bo bennyini bokka na bokka ne bafa abo abaana babalinga bameka baali ku live ne bagikuulako mangu beetomera ne bafa n'okufa awo nalabako naga bali bagenda Mityana wandigambe nti Nnimba ne beetomera emirambo ne gibeerako awo nga beetomedde bokka na bokka balwanagana bokka bo nga beetomedde nga bokka naye baali ku live kati bakwandi ffe tubeera sharp tuzikuulayo mangu ne bagikuulayo naye ng'emaze olabika yes kati babasomesa nti mukuulayo live muzikuulayo temwerabisa so era baali bagambye poliisi ekonya abantu ne batta biki nga live video wezi nga bebeetomedde mwetomedde mwekka nga mukayana nga mweyisa muvuga gaali mukakasa waliwo ne Sauda Matado yali ayagala okutomera ono mukyala yali yesimbyewo Zahara Lulika era yali ayagala mutomererako olwo oluguudo oba baali bagenda Masaka baali balagawa Sauda yali ayagala okutomera emmotoka za Zahara Sauda ate baali bagenda mu Busoga ne beerumba beekuube bokka na bokka kati bwe beekuuba abamuga nti poliisi ekoze eki so olusi kyogaba abamu balina mu kkomera nga bali be babawaabira nze okusaba kwange kwenye okusaba bano abantu nga baayogera boogezi tebatta bantu ebikolo byabwe si byamaanyi bateebwe abantu bangi n'abaliyo nga bapaatikako emisango nti yaleepinga omuntu naye nga teyamuleepinga yali mpala na ttakaawo baagala ttaka lye nasanga akasajja ekigo akamyaka 86 katambula we kati nabagamba kebase ku mwana naye nga mukateekwa kuba kaako mu kwebaka ku muntu emyaka 4 mabega nga n'okutambula katambula we kati nga n'ebitundu byaganako byeveeraveera dda biringa kuvu ne bagamba kumbe kaalina ettaka eddene baali baagala era nakalwanako kaawo biki so abantu bangi bwe bati abali mu makomera bateebwe naye lwakuba nti abantu abo tebafuna chance kutuuka nti nze natuukirira Anthony General ne president ne mubuuza abaana abasibibwa ng'omwana abadde wa myaka 17 omwana abadde wa myaka 14 omulenzi n'omuwala wa 14 ne mbagala lwaki baba basibako omulenzi yekka omuwala yaba tayonoonya omulenzi era kati eyo gundi bagisetinga nze nno n'ebintu byenkoza abantu batasobola tebamanyi oli advisor era ne Anthony General ne bamuyita ne batuula biki ne mbagamba abazadde abasinga abaana b'abantu bali mu makomera nga basibako omwana omu omulenzi waliwo n'abaana be basetinga obusetinze omulenzi oyo nga famire we badde nga goba bana kye baagala babayomba nga baana bato olinaga nti ono yakosezza ono ate nekyanooliza omwalenzi gwe babakosezza naye abeera muto era kati bagisetingawo nina n'abaana be najja eruzira waliwo omwana bwali bamusajja naye advisor agendera awo bwatyo oyambye abantu bangi lwakuba ebiseera ebisinga muno mu nsi tolaba nga omutima omubi gubonyabonya teri kibonyabonya nga mutima mulungi omutima mulungi nakati ogumala n'ogwevuma omutima omulungi gubonyabonyezza abantu ku lukalu lw'ensi oli omu ku bantu ababonyabonya olwomutima mulungi oli akuyita ow'omutima omubi n'obeera okke ogamba nina omutima omubi kwendya yenze n'otabeera bwa mutima mulungi ate omutima omubi mubi gutya omutima omulungi gubonyabonya oyita mu kutoba nnyo mu kusaasira mu kulumirirwa n'owunzika nga bakusasudde bubi n'olumwa yanzijayo yali anneegomba yes yali ankwana n'olumwa n'oba n'ekikuluma sanya kye yayogera mu public tewamusonyiwa naye sisobola musonyiwa tosobola kusonyiwa sanya ne kapiti nakamubbako sajja namukwata mutwale wa General Muwoozi saakoma General Muwoozi n'asabira kapito mwe wa muzeeyi ne babawa ssente enkalu saabagambako nti mumpeeyo 10,000 kwegamba nga mbogerera nga oba nkugambe ntya General Muwoozi ne mutwale mbatwale embuya ne babawa pikipiki mpya free give wabafunira free give pikipiki nga teziriiko nti leetayo tyobavuga oleeteyo teri genda okole tukutadde gwe tukutadde kola yagamba yakukola ki nnyo ekinene nti ozasobola mumusonyiwa yagamba mbona mukabasanya mbona mwebakako
busiba ina muntu anantuli embizi mu hoteli ye musajja omusiraamu atafumbanga kwagamba omuntu akola kintu katabalina business ya muntu jatta mujjukira bami musajja watu Haruna Mbiru n'amwogerera ebitakwatagana nemmere tebagira wa Haruna ewauna nabatwala ku nkoko ene ebwete ezetoloola buli muntu asabe enkoko namba ng'omuntu ava mu kkomera nabasosa mu supermarket nembaga buli muntu alonde byayagala abo nasosa milioni obanga 10 na mmeka nga tewali azimpadde just wakusanyuka ojeyo abantu mu kkomera obudde buzibye nga tebamanyi na kampa tebalina we adda nemba kwasa sikali soja nemugamba banoonyeze ewokuswa sente ziizo nengenda sala bakonti basuze wano kati ye yakijja wantu enewanwa twagendawo lwa kunoonya sky soja kubanga yamanyi wasaba bafuniye wokusula era nemba kwasa sky soja kati yagamba omukabasanyizaawa simanyi kuba samanya nakoyo basula sakola kinze nayagalanga kimu bafunye engoye balidde nga sky soja yabalabirira sanya olimba mbu wamumalirako ekimirimiri neŋŋamba nebwe omanyi omuntu averuzira bw'abawunya omanyi bwe baali bawunya ababana era bwe muyaganye nga bawunyanga ebidoli omanyi ebidoli bimanyi gwomanyi omuntu bwawunya babawunya bubi bavayo banaabye aliwa kyemanyi tebanaabira mwaka okutukula abo balupiira bakusuula mu nnyanja bakolola kakati baba n'amabwa 200 baba n'ensekere abyagwayo eruzira ebyo kati bantu banaaba babasalako enviiri ebisira nibyo abalina obimanyi ng'okenda kwagala muntu ng'oyagala ava eruzira naye kati ye lwaki yalondayo gwe nga gwe omuntu simanyi ndoza nedda yali agala kukola linnya abantu bangi bagadde okutraininga jjo bwe babadde banneegayirira famire ya gundi yabaddewo ng'enneegayirira ne looya waabwe eya kirondi neya shalumu babadde bagamba ti ngenda mufiirako nabagamba erwatu sabaga nti shalumu ngenda mufiirako ne bakusaba omusonyiwe nagambye ntya nabagambye ntya saayogedde lwatu kironde nabadde nakkiriza omusonyiwe naye oli nakugambye ntya anti nze nenkugamba musonyiwe ne looya najja baayiga baali bagala ipisi tebakyakola kati vidiyo nga tebankubidde bamala kunkubira naye awantu kyekiri kyetugamba anti nkugamba bw'aba Shalumu yeetonda muleke omusonyiwa anti kati okusonyiwa kyangu kwani gw'osonyiwa Shalumu musonyiwe omuntu yabonerera omuntu akulemerako n'akulaga nti naye yakuvaako ye wa kitalo yakuvaako muleke naawe sigaa ndi muleke wabala musonyiwe busonyi wamulabye akyatamba mukazi wamulabye bawadde bamuyingiza namulabye naye neŋŋamba katuku bamulabye bawadde bamwambula engatto namulabye mukyala we tewabaddewo nabadde ndaba kironde wamulabye oluzungu lukyamugasa ani kironde mwanyinaze basajja beetonze baleke famire ye wagirabye nabalabye ne bakola bati laikisize batawaanya okumanya etutumu lwaki tavuma beewaabwe kati abantu bangi abeewaabwe naatutumukire ku beewaabwe nabo batutumuke nze navumaani nga ntutumuka bagamba naye mwanyinaze ovuma abantu anti navumaani abantu abasinga batusanze ku tiktok ya myaka egyo egidde mu covid tubaddewo nga tuli b'amaanyi ssebo nze okuba nayimba mukyakale nze erinnya full figure olimanye ebbanga loliwulidde covid wadde tiktok ezeddi kuba tuvumira biri awo abiri kati bwe njagala omanye nti full figure wali wakubadda mukyakale ate nze najja ne feva yange nga njagalwa abantu bakwagala yes nenupu no gye bagira wagitandika yes gye banvumira nze mwali mu people power eri kabi exactly ne sente zaffe n'amaanyi gaffe era bebimu kubinyiiza era omulaba omusajja yimba lwaki buli wamu bwogenda abantu bakwogerera ojjukira kye bakwogerera ku ssimu era mu bya people power ebyo n'onyiigirayo liri paza yagamba mbu nabba essimu ate notabba yambala wabula yabbabbi nagamba munabbi era naye ye breakthrough nga yagala yali anoonya nze namutwale wa Bobi Wine nga talina nakakwate nga ayagalira kumanyika kwana ngenda kuyamba Sweet Pepsi mukwagala okukola amawulire bamumanye atutumuke tumaze okuveewa Bobi Wine ayagala kwana muntu nga ne mumwanju ya biki nga ayagala kwa naye kolabo
bayagala imena ebiyimba ebyo mbuno abe wakabi bayizenga pepo ayamanyi nnyo nga omanyika bampane wabasombo avuddeyo akubye ekimba yagala kitunde kitambule anjogeddeko nga bwe nabba essimu simanyi iPhone ya babi simanyi iPhone bagikozesa eki bagizuula yo gikozesa eki nze bayiza sikwata na iPhone wabula tukwata nze byebisimu bya iPhone abanange babizanyisa game leka manyi nazo totujoga nyaati tebina makulu sibyagala bwe toyagala iPhone ku Samsung kutava endala okwata simu ki Tecno nkwata ezo sikwata iPhone nze na iPhone ewange n'omusajja yajingulira nampa surprise wano nina mama fina oyina omwami yakusurprise dokita yajingulira waliwo n'omulala yobani yajimpa buli ajamisibuli yampa milioni 10 nammeka naye ngule iPhone nze sigula iPhone n'abamu babimpeereza sigula iPhone oli wawanu sisikwata iPhone nze yanemerawo bana njagala kusiibula Mire Babalanda yakomyewo anti yavuddeyo e Bulaya Mire Babalanda nebaza President Museveni okulonda abantu abalina confidence oba abagala ensi yabwe nga Mire Babalanda era mu byonna betwesuubira bayosa President Museveni mu shake up ezijja tosuubira ye kumunyenyezaamu musuula bayinza mu vice president oba prime minister naye tulusaba amulekaawo amusigale mu bwa president asigale mu president wetunaasobola omutuukirako kuba ayambye abantu nawali atuukikako naye Mire akyalina emirimu mingi ne ofisa ye kyamwetaaga lwaki ofisa ye emirimu gyayo abantu abasinga baali tebagimanyi era this time Mire Babalanda yazudde emirimu ofisa eyo gye supposed okukola ali nagikozesanga eri mu mirembe emirungi lwakuba twafuna okusoomoza wano mu Uganda abantu bangi bakeera ku makya ne baagala okukuba abantu abakola buli muntu ow'amaanyi bamukuba wano abalala bakuba abantu nga balowooza nti nja mukuba mpita mpe ssente abantu bakoze ebintu ebyo nabadde ndaba Kasuku ne meeya nga bagamba nsabale w'omuwooleza talina kyakuwaayo tavaako ki ne bagamba batiimu eri bannange bagamba nti bayingira olutalo psychologically nga befudde nti bakwa mirembe baagala ku muntu bamugira abookyeyo baali bakwa mirembe nga balowooza nti ajja bayita nti oba ayagala buyambi nti oba alina baagula katulina ekintu ekyo wano mu Uganda waliwo n'omusajja ono akuba katyuni oba bamuyitaani Sepaya omusajja oyo akuba katyuni agenda akuba ebintu nadda ku bantu n'alinyirira abantu bizinesi z'abantu n'akwata parliament nambo oba kiki oba omuntu asobola okwesiba ku muntu oba nga mugagga oba kiki ekigendererwa nti katumusuule kampite ampe ssente anti yaga katukube mu mbeera egenda okusuula atagetinga mugagga amukube amuwayirize amwogereko ebigambo bya nsimattu amuyite ebiseera ebisinga bakimanyi nti abagagga tebalina budde bukola ki buleekana na bano bajega wabeera kimanyi nti byayogera si bituufu era nga tagenda kuvaayo okwerwanako owulira oba oyo si yoyo gwe ŋŋamba anti nze nkugereza abantu nze nkuwa ekyokulabirako abantu bangi abantu bayitirivu wano ng'akeera ku makya nakukolako sitoole twalabako ku musajja ono bakamusiba bakamuta bamwitaani diini oba diini lwasaava ng'akukolako sitoole yeyo gurupu gy'oyogerako eyo kati n'oyo omusajja wa katyuni ali mu katogoleezo bw'omulaba osooka n'omusanga nga munene nnyo mungi n'olowooza nti oba alina value oba nti ategeera nnyo naye ogenda okusinza ku bintu byawandika ku bantu kale asobola okuwala mpanga parliament nagamba nga nakuba parliament nenjisuula wali nenteeka wali ani yanfaako namudda walumbye nuupu okufa mbu ababaka tebafaayo tebaagala ki baagala badikire yalinge n'agamba nammwe tujja basuula anti munupu bamusindikayo ngambega abantu banupu kye batamanya ani bwe basindikayo ngambaga oyo omusajja bo babuukira buli azze naye tebamanya nti babateekamu ki kati abatandise yabatandiseeko kati abatandise ajja kukubya ne Bobi Wine eddakiika za pama neze yeegatta ajjamu kuba katuuni eri embaaya ajjamu kuba katuuni ng'ali ku mukazi we ensigo zimwereeze bwatyo bwali mubi nnyo aswaza abantu bangi abali mu katogole eyo bayuyuyiza abantu bangi nga bakola gwe mulimu balina ebizibu tebasobola kubyogerako balina baganda babe bafeera n'amaloogi nga beegatta
omusango oyo ng'ayina ebizibu nga baganda oyo munoonyeza n'otuuka ku famire nga ne toyi enkoma yekyali ewaabwe ng'ekyobugagga kye balinayo bijja ate nga nabyo abikuba ebbeeyi ng'ate byankaayana biriko enkaayana biri ku ttaka eririko enkaayana abantu bawangalidde mu ggwanga baitu nga boonona boononyi mannya g'abantu bizinesi z'abantu kufiira ku muntu n'amusuula naye nga newomubalaba n'omuteeka ku mmeeza beewanika ku bantu batasobola amuyite ogambye baganda be baafiira mu loogi baafiira maloogi wano nga begattayo sitole nga tagikuba nga tukubiddeho katuuni emu nga muganda beegasa muntu n'afa akubeyo story emu nga katuuni tugirabe nga bwakuba gavumenti ne parliament akubeyo ku muganda we ng'ali mu loogi zana abantu n'azirinyirya n'azoonoona akere ku makya tukubire ku famire yeewaabwe nti be bano ono twamuziika lwakwegatta mu loogi n'afa n'omuwala nebamuleta bagenda omugjayo nga yeewanise kati oyagala kulaba ku katuuni eyo katuuni eyo tumutende obusajja nti munnange ensigo wasoma abantu bato bagenze badamejinga abantu si mmere oyo akuba n'akufiirako ate werawo mu masente n'akufiirako n'akuwandikako buli kibi buli kikolobero nga tolina kyomanyiko neki be basajja ngaabo kati abasajja bangi mu Uganda kati nayo bizinesi era njagala okulabula abagagga timugiddwa abantu bwe bati tajakera ku makya kukoleko sitole nga tolina kyogimanyiiko akukube mu katuuni akwesibeko akufiireko ng'ali mu kwonoonera bulamu nawulidde ababaka ba Nuupu balaajana abatandisa omusajja atuli bukiika ojja kubawulira agenda kuba omusajja atuli bukiika abo agenda kubakuba bafiireko kwegamba nti abagamba mbu ate yalina n'obafuga abawe ebyokukola ne bagaana mbu bikola abamu ne beekwekera ddala andi nkugamba bebasindika musindika engambege era n'abagamba n'obagamba bino bintu byogenda mu conference simanya tugenda Masaka simanya ogenda South Africa kukiika munonayo ki mwe ababaka ba Nuupu mwababaka ba Nuupu munonayo ki abantu ba Nuupu lwakwa nti bakyamuka nabadde mmanyawo yabadde mutuufu abantu ba Nuupu bakyamuka mubuuze yateeka ttafaali ki ku Nuupu be bagitutegeerera be balowooza ng'olonda tegeerera Nuupu ng'olonda omukubi wa Katonda omwoyo obubaka obugira mu Katonda obadde kinaawo omuntu omukubi wa Katonda n'obwongo bwe bubanga Katonda era bukomaawo oza lwaki teyeeyongerako era entegera ye ya Katonda mbadde manyi yabadde Katonda ntubirabanga bitoys nti ababaka banona bonoonya ssente mugenda mu conference mu bigaane toys ebitoys biba byakuzanyisa ebyokuzanyisa those are cartoons bintu biba byakuzanyisa kusasa mu bantu ate si kusasa n'okunyiiza binyiiza katuuni zaakuba zinyiiza nkuwulira lwakuba nti kati yakikulaminga nga nti nno ekisesa abantu olw'okuba talina kyafiirwa mulimu abantu nga musinga talina kyafiirwa kati mukubi wa katuuni agenda kufiirwa ki kikyazaako sipayi abantu bagamba katuuni ze bazaagala endowooza bwe kugamba ani azaagala okozeeko ku kya kino manya bameka bazaagala oba bameka badamejinze bazaagalako ki bameka baziraba ebisajja birina ate bannayuganda beesibyeko ebyo ebisajja balina obikuba ne babikuba ne ku mitwe ne babitta ebivaawo ate baki abo abantu bakomeza bannayuganda nze ndabyeko wano abasajja abo omulala batandise ono Kibiriga awummula ennyindo bakyaziza abakazi bawummula bagamba omuntu atwatika bizinesi yo bw'atyo n'agikuba n'agimalawo nga ye ekigendererwa kye kukuba kusuula nga talina nakiddako kyeyatalina nga yereese nga abadduukirira ababudaabuda akukuba bwakuweweeta mubeegendereza abo naye obiwa obudde n'ozirabako nze nkubuulira ffe tulaba ng'abantu bali awo gwe omulimu gwabwe kwonoona bizinesi z'abantu balala omubuuza wakijjeewa ng'ayagala nti omuntu amuyite amuweeyo ssente kyoga bizinesi z'abantu zigudde lw'abantu nga bwe batyo abantu gye bali awo bagira nti papasi nze njagala kusuula gundi kamuyite wano kamugatte kino na kino bw'otampita nyongera okukuswaza ate kati ngenda kwongera nkuswaze yenkoleeyo kati abantu bawa magezi ki abagagga balina bizinesi babikube babitte babitte oba babiteeke mu mateeka nze nabadde ndaba wano ekyana kyesibye ku lutalo kirina omutwe gulinga olusalosalo
Kiriawo kirina omutwe gulinga ekyanzi. Bazalibwa ku kyalo kimu. Mbwane taata wakyo. Kiri kisoddoki oba kyawa. Mbo taata wakyo. Kozi taata wakyo yani? Taata wakyo mbu ye Lujjambo ate yazaala mu Bulinnya. Tolabanga kikulaminga ebintu kiri kigenda kwesiba kutalo paka Magombe watakitte ekyo. Akikwata akitte. Kimukoze eki? Kimukoze eki kati? Kisekalya yonna. Kitya? Bwayimba jayimba kyo kiyimbe. Utala ayimbira miliyoni 4. Anti ulira. Kyo kikwata emitwalo 4. Bwayimbe Masaka nga kiyimbe Kayunga. Lwaki kiyimbe byakyo? Kimwagala nnyo. Tamwagala amuleke. Onjagala ngonkosa. Amukosa atya? Zibano mwana yava naga nti nze muzalanga musiyazi. Atambula yebamba. Mmanyi naze njagala kubuuza. Utala kikwata akitte. Omuntu okwagala ennyimba za Lutala baako. Oliwo musanga ayimba mu kyakale ng'omutta. Aluyimbe atya. Kyo kiyimba kiti. Nange ennyimba kufuna bandaba bampuliriza. Ate naawe okutta ennyimba zange naawe oziyimba bakuwulirize. Ne Lutalo yagamba akyagala takirina kubuuza. Takina kyakyagala yeegumya bwegumya. Tomanyi nti ng'akyagalako ki? Mukimutunda. Era nakyo kigamba mutunda eyo gy'atatuuka yonna. Takimutunda kimulekerwa. Waye tennafuna maanyi nga tekyamutunda. Kati wanalabye omusajja ng'alinga kapeke. Nga bw'olaba kapeke exactly nga tosaana kubaawo. Nga naye talina mnyama. Bannange nze nale buli busekeretoni ne ŋŋamba katufu ke kaliwa. Kana abantu nno babulwabuliddwa. Tinakaviiri ka wano Lutalo kaalina. Ekiseera kyakatema. Kino kirina omutwe gulinga engalama y'amanda naawe. Kino kimbi naawe kirina omutwe gulinga olusalosalo. Kino n'ekiwalaata. Nono mbw akirina wano. Kino kirata kikadde naawe. Kino kibi naawe. Kyagambye mbu kyagala Lutalo. Tekirina kye kimwagalako. Lutalo akwata ekintu ekyakisamoni nga akiwawaabire. Okutta kaliya ye. Akiwawaabire mu kkooti z'eggwanga Uganda. Akiteekeko balooya. Bakisamoninge. Kyalemeddeko mbu kyagala David Lutalo. Kiviire David Lutalo ekiwemmeneko. Nze mbabuulira bino ebintu mwe mubitwalanga ebyokusaaga kaliya z'abantu ne zifiira mu bintu ebyo. Kati kyamukoze eki? Luli wabba akagoye kange gwe musajja gwe wanguza bugoye n'okubaka akagoye bannaye kino ekyonziza kya kasajja kati. Ntuuke bakambala nga tekaliimu. Kyokka nga muwadde sente zange. Mmanyi naze musajja muleke. Musajja muleke. Kyembuuza. Kaakati mmere babalanda ogamba eno gundi ejjeno bamuleke mu kya Ministry ya Presidency. Yeah. Ministry ya Presidency kozi yatereza ba RDC. Ekyamwetaaga eyo Ministry ya Presidency. Mmanyi obudde ffe tuddako wali dakiika 2. Ministry ya Presidency yekyetaaga mmere babalanda. Ensonga kubibaddewo n'emmere byatereezezza. Nti emirimu gye yakuliyetinga mu ofisi ye. Emirimu alina okuba ng'agituukiriza. Yakuleetingira abantu emirimu ekyasooka n'abongezesa omusaala. Sina byokka. Minisitule ya Presidency ekola ebintu bingi. Etwala gundi nnyingi nnyo eziziriwa. Security eri omu. Bintu bingi nnyo. KCC eri omu. Yonna eri under presidency. Olaba KCC right now. Buze kyali ku ground. Kitegeeza nti balewera in touch nani n'emmere babalanda. Yes. Yagamba nti bayina enteekateeka. In fact, si yagamba nabisoma busoma New Vision. Nga yo Ministry of Presidency. Uganda eteekateeka okwekubira ssente ezaayo. Yes. Byonna zigenda kudda under Ministry ya Presidency. Yes, Katonda abeera alese idea kiba kyetaagisa n'abanga. N'agiggusa oba n'abeerawo nga n'asupervising nayo bitambula. Nga bagenda okujja approvinga. Nemmere no bambya ali silent no tomanya nti najja. Ali hard working nnyo abantu basinga okubeera abakozi sibe baleekaanye. So President Museveni omugamba ki ku bantu nga mmere babalanda? Musa batamujjaawo kuba kye mmanyi ayagalamu aba Prime Minister oba aba Vice President. Nkuba omulango okubanga asooka. Ekizito ayagala musitula atamuteeka awo watyo. Nedda bamuleke wano. Bagenda bamuleka wano. Nenno munnange oyinza okugamba bamuleka awo ate eri n'agenda n'akola ne byongera okusituka. Olaba Vice President saagala mwogerako obi naye essirayo byakoze nnyo ono abaddeko. Jessica Alupo. Tuli kusula motos tutunde motoka empya n'enkadde gwe mukwano gwange ndaba kugamba ekigambo kimu gya kusula motos ogule motoka empya n'enkadde kuba ku namba z'essimu eziri awo gwayagala emmotoka. Batwale mpola mpola sula motos moze jangu olaga abantu emmotoka. Sula motos kino kyolaba wano ziri eri wano etundwa. Eno Benz open roof two-seater. Nili Alfadi enkola empya. Neli Benz. Ziri motoka za Seguya yiyo. Yeah. Saluni. Range Rover balage ku Range Rover ey'eminyolo egitavaayo. Tubagamba Range Rover ziri kusula motos bawakana. Kwata kati. Yesula motos.
Okay. So Sula Motors tulagirire weri wenyini. Sula Motors ali Kibuye ku Salama Road. Kibuye ku Salama Road. Bali opposite n'amafuta gabata African Oil. Salama Road ngwe wenyini. Omanyi Salama Road mwanvu. Salama Road otuuka mu junction awali ekizimbe ekipya abasirikale bayimirira. Bw'ova eri gy'ova kalenda ng'okkirira ate gwe ava eno bw'otuuka mu junction ng'oyambuka kalenda. Kino kikirira Najja Nankumbi. Wano ogwa Kibuye. Yes. Awo Sula Motors weri wali opposite n'amafuta gabata African Oil. Osobola okuba ku namba z'essimu wonna w'oli 0701 87 91 87 0701 879187 butale bwebera mu office za Sula Motors osobola ogenda ku mikutu gya Sula Motors kuliko gwa Mumpi Motors kuliko gwa KM Motors osobola ogenda ku mikutu gya Sula Motors Kibonge network kwali kuliko Kenya Media no searching ake motoka eziriko kuba bunaku tuba ne motoka atera eri katale wetundibwa so no lecho genda ekumye ku mikutu gya Sula Motors kozi wagamba ne kibanja mpola wano watandikira wano waliwo abagagga babiri Sula Motors ne Chairman Nyanzi tebiriko ba block anti babani wabula waliwo omubbi omulwaga bamugobye lwaga bamugobye so no lecho emikutu gy'egambe gy'obogendako olabe emmotoka ziyingira ndowooza muwulira bwe ziyingira n'olwekyo jangu ku Sula Motors ogule emmotoka enkanenkanze oba otundewo emmotoka byonna bibeera biggwa abaagala ekijimusa kyange kikyagenda maaso ekya Fatiso ekijimusa Fatiso mwanyi kasooli bitooke n'emiti abantu balina emiti ebika by'emiti gye balima miyembe ovakado abantu batanidde okulimira twewaze gye nosale musale fakiti njagenda kuno waje sali musale mulage ku kijimusa kino ekya Fatiso emmengo bakitwala dda Katikkiro ya akikozesa mu mwanyize n'abantu abalala koza abantu omwongero bajjukiza nti emisinde gya Ssaabasajja Kabaka gya kusande eno tugende tugyetanire ffenna tuddukire wamu tuwagire obwakabaka bwa Buganda tubeere wamu tusobole okulaba nga ate munnange enteekateeka eyo Kabaka gye yateekawo ey'okuyamba Baganda baffe oba abaana baffe awo ey'okulwanyisa obulwadde bunnalubiri ebintu ebimu bye tulina okwettanira leero nno bali mu kusiriimu bazeeyo ku siriimu naddala mu baana abalenzi n'abaana ababuwala abato era twebaza nnyo Kabaka awo wennyini kubanga siriimu akendedde okunoonyeza kwalaze nti kate sukaali mungi okusinga siriimu neno manyi kye baleeta sukaali waali balina kweyirusa mu bizigo ebyerusa mulimu ekirungo kye bayita dekisa owulira dekisa eyo emu ku mpeke abantu bazimira nnyo simala lubuto simala muto biki naye erina ekizibu ekigivamu bweru nnyo mu mubiri emaliriza ereese sukaali kati ekirungo kya dekisa bakigattamu creams ezeeyirusa abakyala bwe bazeesiigira emyaka gye 5 ku 10 amaliriza alwadde sukaali lipooti yavudde mulago lwaki tetubasiibulira wano twabatadde assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ene namba yange y'essimu ab'ekijimusa mwanyenaze 0701 55 85 63 0701 55 85 63 mweraba ngofuna ekijimusa